Eno, yes, Salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuliwano mchivuga Riyadh, Saudi Arabia. Nga tugenda nensonga nga bamanyi Saudi Arabia zenseza vudeyo okuraba ntizite kawo omuzinzi mu nsonga jemulira ya 2030 na yo rayo tulimu economic forum nga tugu tutekateka okuraba ntate tulumbo lunako olwenkya olwa summit egendo okubeera mu heads of state okwera okuva mu Africa nensi zaabo warabu nga ne embassy yaffe ennungi emaze okubanga etwaniriza evuddeyo okulaba nti yeegatta ku Saudi Arabia eyatuwadde omukisa tujje tubeere nga tubeera mu forum eno economic forum nga egezaako okulaba nti Saudi Arabia ekwataganye etya ne Africa kano ke kaseera ensi zonna zivuddeyo nga bw'olaba ensi zonna zisula nti waliwo ensi mu Africa esigaddeyo olwaleero tugenda kubeera mu lukiiko lwa baministers okusingira ddala baministers aba foreign affairs basingulinza out ne baministers abakola ku byo ebyobugagga obw'omuttaka bewandiise minerals abo bonna baayitiddwa enagye byebimu ebigenda okubanga byogerwako olunaku olwaleero kano ke kaseera okulaba nti ensi yaffe Africa evaayo simanyi lwaki Saudi Arabia yeenyigiddemu naye tuyinza obutakibuuza ekyo kubanga ensi zonna zivuddeyo China evuddeyo Turkey evuddeyo German ensi zonna zikirimanyi zivuddeyo lwaki Saudi Arabia esigala emabega tugamba nti ke kaseera naffe Abafrika tusitukiremu tuveeyo tulabe nti twenyagira mu nsi zino zikirimanyi eziba musigansimbi abagenda okuba nga batweyungako nabo babeere nga bajja mu Africa bwe bajja mu Africa Uganda okuba nti ye part of Africa efuuke focal point bwe babatuukira nga basinziirwa ate bagende It was mutually agreed to talk to you again. Tirubira focusing on the food. To support the people. Chamani ni yako kusema ndiye na chini mwalimu. Wenokuani ni kugashwa ni nini chanya kulia. Wenokuani ukata mufuli sechu. Wenokuani ukata ndiye chanya kulia. Nairu ni yako kulia. Namu ndio kujia ni kulia. Sibi agama tuja kujia leo. Kencha. Nukoma. Nukamba. Wenatu kencha. Yaku yiyo kwa. Hafu tu chali mubi yaku yiyo. Na ye program yewa kora kati. To you know, discussing the advantage of the land to Funa Okaka. So, you are in each other, no work of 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 no sobolo kujawa no basubule ewa sheche ntambo je no kiri kitya ekyo chotwani twaji ngombe da gara se beso nganti ukande ya line ngenda kutani kano zomwezi kuno ja kupeta ni senso bila nti muike no beja ofisi ya kuja kutani kokora ba jetta jetta na ja kuwa batani sobola tubendo kutete ndagano kumkono kunagano
yebi njoji wakati wensi yentambula njoji wakati wensi zafezi kubi weekend so ebi yentambula vyo tuliboze ilachi nja kutu yamba no kutambu zebi kutambu zebi yamba kuzi ilana hawa nchinja bangu ila kukunja wano hata katini visa ya Saudi Arabia techari haa katinyangu techari so chinja kwangu yomasa kuna jifuna yomasa kuna jifuna yomasa kuna jifuna ziri elektronika ziri elektronika tiba kituwa na kustamu kajima kugamba kugambi ku email so kuba nga tuli wano mu kifo ebimu bifo ebisingira ddala okubeera ebirungi wano mu kibuga Riyadh era wano we tuli ku Hilton ekifo ekimanyikiddwa bwe batunula ndabira ddala amagye nga gawezeeko simanyi oba omulangira yennyini agenda kujja n'ekyenkakasa babalangira bajja kubeerawo mu bungi kubanga ministries ezo zonna ze tugenda kubanga tukolagana nazo ezisinga zikulemberwa balangira soke magye g'olaba mu nteekateeka eno yonna okulaba nti ensonga ya Africa Arab Summit egenda okubeera wano mu kibuga Riyadh ebeera ya mulembe nnyo nga g'olaba nteekateeka akeetalo kangi ng'abantu bagezaako okulaba omulimu guno gubeera gwa mulembe Uganda yeenyigiddemu nnyo twogera okwebaza Ugandan Embassy tubalabidde ddala nga bali mu bungi nga bakulembeddwamu mukadde waabwe Ambassador Isaac Sebulime waali ne ttiimu ye yonna ne mukwano gwammwe ennyo yasiini wammwe omulungi yatwaniriza obulungi tulabe nti embeera gye tumubire tunaamala nga tuli mu Riyadh tuli mu mbeera esingira ddala okubeera ennungi era ne yasiini nja mmusaba antuuseeko mu bifo bye tuwulira nti abaana baffe babonaabona bakola ki basomba busombi ssente bye tumanyi abagamba nti babonaabona mwe mujo tubuulira n'ebyo byonna ebifo tugenda bikyalira tunaba nga tufunye ku kadde eno ye Salam TV.